As a consequence of that, I have now got all the evidence that in the last election, Noop cheated by 1 million votes. Mukulondo kwa 2021, bwe twalabira mwami mu 7, polling station eziwera bina mu 9, ngafunye 100%. Abantu ne bagamba ku polling station zino tekuli afa, tekuli achala, tekuli alwala, tekuli agenda ku kyeyo. Bonna baali balamu kakati gwokyali kwebyo gwokyali kwebyo sirabanga ko polling station etaina invalid aha tekuli tewali yakoze nsobi tekuli yakoze nsobi oraba ne mu parliament mbamu invalid oli mutu otegede na yes ogambye tekwali yafa tewali yafa tewali yagenda tewali yagenda tewali atasobola genda kulonda Kubanga oluona polling station nyingi abantu bagenda kulonda. Tewali yava mu kitundu ekyo kugenda mu kirala. Oba nti olumbe lumuyise gundi nti oba agenze. Nekyo twogera ku after 5 years. Gusobola kulamba mu kitundu kyote emyaka etaano tewali mutu yafa. Okumanya abantu ba polling station zezo. Osobola zisomera kawo. Baali bagezi nnyo. Tewali yatta kalulu. Kale bonna balamu. Ne polling station zenjogera. Seemu. Si bbiri. Si kumi. Wabula bina mu 9. Polling station ibina mu 9. Mwami 7 yafuna 100%. I have the facts. Noop can take me to court. And the same 7 has falsely accused them. But this is what happened. 1 million votes. On your marks. Set go. Ba opponents ba mwami mu 7 batandikirwawo okubalaga nti kana kalubote bakabagalamu. Engwara yali waliwa we bakugambira nti you are declared the candidate. Olufa okufuluma tent. Engwara ne engwara ne kola ki? Ne yaka. Nevuga amasuti ne bagayuza. Atenga akalulu tekabirwa lwa kulonda lwokka kava mu ntegeka yonna kuva kubala lisiti mu bantu awo ne process akalulu ze process obugezi bw'oyolesa tujja kukola nnyo ensonga zino na Uganda bazitegeere omusajja ono ayagaza obugezi bw'oyolesa tujja kukola nnyo bannayuganda ensonga zino bazitegeere Chidayo kuchiri chenna kugamba. Nti bwebanga FDC Katonga. Eina abakulembeza abensa betuloza nti eina abakulembeza babamu betuloza nti ba opposition ya baddala. Nga bayina amaanyi ne numbers bazirina. Mwami mu 7 ne mwami byabakama tebali bakkiriza kwewa kibiina kya byabufuzi. Era bwe bali kikola njagala kukiddamu wanku the final channel. Abakulembeze ba FDC Katonga ne bawandiisa Pati. Bali malo kututegeza. Nti abo ba M7 tabaina akobu zibu. Era bakola na ye. Echiro. Nemi sana ni bala ganti bo opposition. Mwami M7. Tasobola kukiriza kurijesteringa pate yonna. Eri serious. Nge inaba kule mbeze. Abali serious. Bali bagamba. Nupu engeri je ya jamu. Mula yorati nupu ya konsara badobu sita hilo. Okitegedde nti wojja mu byalaali omusajja agenda kukuba ennyumba era mwami 7 ayagala bakatumba oye yali wa UPC mu 2 gumu omusajja ba UPC abo baali bamaanyi baali bagumu okitegedde ebisanja bino ebirala abadde mu FDC Paka waze ku independent. Biri ya biri mugumu. Ndoza nga amazo kutegera sente zaita mu FDC kubanga abadde akolaga n'ekibiina ekiri mu Buyinza. Oba tutegerekeka. N'agenda ku independent. Nebagamba mu biri ya biri mugumu. Katuntu baali bamazo musuubiza. Yali amazo kolaga ne mu M7 ne bamusuubiza omulimo nga bagenda mulonda okuba minister. Baali bamusuubira mu biri 2016 ngasuubira nti mwami M7 yali agenda mulonda ng'omulamuzi omukulu after but katulebe
Mwami Museveni nalonda Owinyi Dolo. Tuli wamu. Era nga yamanyi 2021 takomawo mukalulu. Era ndoza ne FDC nga amazo jigamba sikola ki? Sidda. Ne banoonya omuntu omulala gwe bakola ki? Gwamusimbako. Gwe bateekawo. Gwe bateekateeka. Kati bwe bamumma omulimo gw'okuba omulamuzi omukulu. Tebamumma, bwe bataamuwa. Bwe bamumma. Ate yagusaba. Anti bino byali, anti wuliriza. Nakugamba ebigambo bino, mwami Museveni talina muntu gw'awa kifo. Nga tomaze kukola bulungi. Ng'obadde tokola naye ebbanga. Muba mulina terms of agreement ze muzze mwogerako. Era olina okuba ng'omaze ozituukiriza. Otegedde? Kakati ne tujja n'addamu ne yeesimbawo 2021 ng'amanyi kale kuguna omulundi bagira bajja kumpa. Ne bamusuubiza agali mu nkubo nga gagamba baali bagenda mmuwa okuba ono omwami bamuyita ani ono. Mau. Ali ye ssaabawoleza wa gavumenti? Minister of Justice. Ssaabawoleza wa gavumenti. Bamuyita ani oyo omwami? Attorney General. Kiri wa Kiwanuka. Mu 2021. Wali Museveni naye na politics. Abera n'ebifo byawo. Lwaki njagala okyogera? Kati eno ne bakukuba ogubozi nga twali nadala mafaabi. Bamugambye gavana ddako. Tekuba guboozi. Njagala nakyo kitegeere. Tekuba guboozi. Wabawo emirimu egikusuubiddwa okukola. N'otagikola bulungi. Ne by'osuubira okufuna after the job. Kakati emirimu kasatu ogisuubiza naye mwami Museveni n'ekirala. Yasigala akyabala ebyobufuzi. Ngakubala. Ngabala. Kakati wano. Wano guli omulimu baguwa Kiryowa Kiwanuka kubanga Kiryowa Kiwanuka abadde sabo abadde gundiro ya wamu 7 ebbanga eddene mukwano gwe n'agamba Kiryowa Kiwanuka kamusasule kino namufuula ssaabawolereza wa gavumenti. Kati mwami gundi bataamuwa ne basigala nga balowooza banaamuwa. Ky'ova olaba Minister of Constitutional Affairs omulimu ekifo ekyabeerawo ebbanga ddene. Siyeri mukati mau. Anti soko lindeko. Kyabeerawo ebbanga ddene nga mwami Katuntu ono bagamba ssaawa yonna. Ssaawa yonna oyambale suuti. Ke kakakodyo ka president. Tovola ba 2021 yagula kufiirawo ng'amanyi kiwedde. Yavuganya kufiirawo. Olina bujulizi nti yagula. Mbikugamba ojja kubikebera. Kakati bwe yajja. Ereno yali shua. Kakati laba ekizibu Northern Uganda ate evaamu omuntu nevaamu Jacob Oulanyah. Mwami Museveni wasigaddewo gaapu vacuumu. Agamba akafo kange kenda. Abantu balangona acholi nga talina kyabagamba wavudde omuntu ow'amaanyi. Bachifu justice ba ne bamuperereza. Mao jukira naye yali mu pipeline. N'agamba kati region ye ebadde ntawaanya nnyo. Kati bwe nalekawo vacuumu ate mpe Katuntu. Nemekuwa kufunayo muntu. Eyinza okunzirukako kubanga oredde ebadde ntawaanya. Kebera bad reproducer. N'awa Mao. Kati Katuntu n'asigala mu bbanga. Otegedde? Kakati kino kyeyagize kyeyalabiseeko nga bagamba it's official. Anytime. Bajja mmuwa. Wayinza okubawo reshuffle. Almutawa Enterprises Limited. Bano bakugu nnyo musonga za real estate season na. Oyagala kutunda oba kugula ttaka. Wekwate Almutawa Enterprises Limited. Tulina ploti ez'enjawulo. Enteketeke bulungi ate nga ne bbeeyi yaazo esobokera ddala. Ensonga zonna ez'ettaka wamu n'okulikulaakulanya tuzikolako. Tugula ssaako n'okutunda amayumba era tusolooza n'abapangisa oba okulabirira ennyumba zo. Abakozi baffe bonna bakuguka era bakozesa mazima meereere. Tusangibwa ku Hoima Road, Nasana Municipality, Wakiso District. Esimu 0753 319 M oba 0705 497 93. Tufuna ku WhatsApp +9 73 6 82 8 59 59. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Nze Haji Yasin Kizza omusomi weddwa nkola ku misango bula ly'abaana gwayalimu okuzaala abonaabona anoonyeza obufumbo n'obutambulamu emirundi gyonna akaabye obwavu atalina mulimu ebizibu ebyamaka ebyemmaali omukisa yagenda ebulaayo okukola toyina mirembe toyina mirimu nsangibwa lugalambu ku lw'ejjinja osobola okukuba ku namba ezo ali ewala osobola oyita ku WhatsApp
namba zange zizola bakusikuliniyo. Nana Herbal Mouthwash lye dagale tufu yenaka kasamu kujanja bendwa deza amanyo amanyo gakuluma bosaye chocha obeji nyogoga gasanyalala bosenyo bamolu sai sai obugayiza ludda lumu senyesa nana naiwe gendereza abafere tebakuguza kapa mukutia musange mu pharmacy zonna nana yakakasibwa National Drug Authority. Focus 360 the final channel kuoli ngabuli jo every Saturday morning tubera mu between the lines okuba tochi mu nsonga eziba zikoze amaulide mu wiki ngabuli jo onako olwalero erandi ne Faruk Ali munamasaka ngaze okuberanga atemera ku nsonga zino mpola tulina ensonga ya gravity omuntu jwe twajija muko mu midweek chagwa chitia chechigenda maso. Tulina ensonga ya President Museveni. Wala vya maulilo nakuruwa jo. Mwena mukiriza nti President yavuddeyo neye mulugunya kunziba ya kaluru mugwanga Uganda. Era neye unya Bobi Wine na gamba vanayi. Omwana yandeta rubber dub style. Na abe ranga yanziba obululu akakadembu karamba. Nga kona Bobi Wine ne nupu. Akaba ku President Museveni. Netubera ne FDC Katonga. Simanyi lwaki tujite FDC. Ye chikati mpozi. Mpozi fronti for freedom. PFF. PFF. Yafuse PPF. Tesobola kufuka kubanga tebajikiriza. Kati yeyo nayo. Akachiko kwebio kuronda. Kaji ganye. Obaka aji advise nze te kaji ganye. Ngakali nensonga zako zikawa. Nti ate danji wachi mufana ganya. Nti ate wachi pie fana ne ya BD. Ate P wachi fana ne ya UPC kwe gamba. Nensonga nazo zili yao zibu zabu za. Na ye abasajja be Katonga abo. Na oba jatubulira. Wachi vesibye nyo kwe FDC. Jibata chasobola kulinya kuba. Na ubango olimulabi. Olabi la dalanga. Chibageza kukukula. Kwe kukukusa FDC jije na jana nkumbi. Bajitwale Katonga. There are so many colors in this world. Nene na utuja tunulayo. Faruk Ali. Sebo. Buza kubakulaba. Songa, songa za, zaba prison, political prisoners uziliseyo. Political prisoners. Abamu batere dua. Abamu batere dua. Abana wade bajanga mkoti masho. President ya yogedeko na agamba baka kiduo kukirizanti bako le misango. Na ye... Tujia kujita itao. Tujia itayo. Tulave tuchilowoza ako chingafe. Irabu bandikoze batia. Bagenda miyake nanga bali mukomera. Butufu oruso umuntu wa inzo tende walirwa. Na averanga awanika. Na hili nga nacho chitegeza achi. Umuntu wa msime miyake nate ni mamugamba bako sonyeto inacho okoze. Ngatema mazo kukirizisa. Nacho chiba chievo zibwa. So nga chawe ndale sigade yeze mwanyi. Ezo tujia kuziko na kondo uzuru. Tujia ziko na kondo Bana masaka mpulira mulimye mwanyi temuchi afugika. Mwanyi te tujia ziita mwemwe tesobola zireka tujia ziita muko kubanga ye main source of income kubanna fabali na dala mu region yene ya central. Tesobola kubanga yalaika yalako byaka badi yagambia iseteka na ali signing dikole myaka 3 wobala guno no gujja mmalomu akalulunga aliteka munkola. Ene nale mwanyi ndo zaruge na tunao. Barukali buza kwa kulaba tutandike. Obudde mutukute. Abatulaba musiyo naje musinzira. Na dala abakozesa abakozese eddagale eri likuuma amannyo. Tubadde tunalanga basiponsa abannana. Njagala babuza ko mungere enjawulo. Oyikina mabuzibu. Sigirira ko buzibu. Abatu wagala mwenna. Na dala abakozesa akadagala kafaka karunja akakuuma amannyo akagatereza akannana Herbal Mouthwash tubatumideko enaje musinzira munsiyo na abali mu continent ezenjawulo banna Uganda abali wano mebaza mwaka enjawulo nti egwanga embeera gye tuli musinyangu ne buli muntu agezaako okusurvivinga yonna gyoli n'ogula kadata n'olaba ensonga ze tubategeeza egwanga nga bwe litambula tubebaza nnyo temujjangu okwo. Chano ya mweno Focus 360 kabuna mawanga temujivanko kubanga ye true source of information. So tukomye one rero ne zanero tuongero bategeze ifa mugwanga kale Faruk Ali tutandikide wa tutandikira ndoza ku mwami Museveni on gwe mwabaka akalulu ne sawa kata achawe wonya abanyenyeza mutwe yagambye esebo omukulu principal kyagulanye ya mubaka akalulu
nadane mukadde yeugoma ensiyo nane egamba yi mwami Museveni kiki ekiyinza okubanga kyamubisa akalulu okutuuka awo nga yalina obuyinza omanyika kino mwami Museveni kyayogera kyetwalabako ewa yali miti yane eyo Minister Judith Nabakooba we yagamba nti Joyce baagala ono ono baagala nti baagala yamubba akalulu ne bagamba naye gwe minisita gw'olina poliisi gw'olina patrol gw'asinga sente bakubbako batya akalulu perspective mukirabidde kati ne mwami Museveni bamubbako butya akalulu miliyoni emu Zanero waliwo ebintu ebyogerwa n'owuliranga byakusekerwa nga owuliranga ebintu ebiri fane mwami Museveni ekikolwa kino we yakyogeredde babadde bagezaako okujjukira Aronda Nyakairima gwentere nnyo okwogerako nti yali musajja y'omu ku basirikale betulowooza nti baali bansa era baali baagaliza eggwanga lino okuliraba nga ekyabatwala mu nsiko kigezaako okuteekebwa mu nkola kituufu batono nnyo naye y'omu ku abo abatono abaali bafuba okulaba nti emu ebyo bagamba nti ebyabatwala mu nsiko wafiira abantu ffe tugamba abawera akakadde eruweero bannaffe batugamba 5,000 tugamba nti yagezaako nnyo okulaba ebintu ebyo nga biteekebwa mu nkola ku ebyo kyali ki ekisooka yagezaako okulaba nti obuyinza bubeera mu bantu butya ekisooka constitution kyegamba obuyinza okubeera mu bantu abantu nga beerondera omukulembeze gwe baagala omukulembeze gwe baagala alondebwa atya njagala ojjukire bulungi nti ebiseera eby'emabega wali wajjawo kye bayita abantu okulonda abakulembeze naye ng'omuntu citizen bamuwa endagamuntu gyenaalonda Nyakairima yalaba ebbanga nga liyiseewo nga abantu bajja bacomplaininga nti endagamuntu newankubadde abantu bazirina okulonda kuzze kwetabwamu ebikolwa ebyokubba obululu nayagala aleete enkola ey'amawanga gali amalala nti omuntu asobola atya okulonda omulundi gumu nga tewali kubuzaabuza kwonna gyenaalonda Nyakairima n'agamba tugenda kukozesa enkola ey'ekinkumu Digital print. Ng'omuntu ajja n'ateekamu ekinkumu kye. Ekinkumu tosobola kizza muntu mulundi mulala. Zanero tasobola kuba na kinkumu. Newankubadde tugeze Zanero ayinza okuba muganda wange. Tetusobola kuba na binkumu bye bimu. Maama wa Zanero ne taata we tebasobola kuba na binkumu bye bimu. Kitegeeza Zanero ajja kulonda omulundi gumu. Era akalulu era asuubira nti mweyo embeera gye yali aleese. Kaali kasobola okuba nkatambula bulungi bannansi ne bakeesiga naye ebiseera bya jeno Aronda Nyakairima obijjukira bulungi singa mujjukira wali mu internal affairs era yali minister of internal affairs by then we yakolera kino baamulwanyisa nnyo kubanga ojjukira bulungi mwami Museveni minister of finance yali omaze okuteekawo sente ez'okukola this kind of gund platform eno nga sente zize system nga zize zibbibwa Jeno Nyakairima Aronda Nyakairima bwe yalondebwa mu internal affairs n'agamba it has to work mu bwangu ne bakiteeka mu nkola era ojjukira bulungi bwe yafiira ku nnyonyi ng'ava Korea eno system baali bamaze ogiteeka mu nkola nga buli kimu bamaze okiteekateeka sente ziyisiddwa n'ebyuma nga bimaze okugulibwa yali musajja alina principles kitegedde era yalwanyisibwa nnyo bw'ogenda n'okebera ku mawulire agaawandiikibwa ku nfaayo n'ebirala paka leero okufa kwe tekuvangayo nekulambikibwa bulungi mu ngeri n'ekyamutta naye nga tubivuddeko ebyo bannaffe bano baadde bagezaako okuza okumujjukira era wabadde ba generals bangi mwami Museveni nga fountain of honor yabadde omugenyi omukulu ng'agezaako okujjukiza bannayuganda nti yabadde agezaako kulaga system eno ti system eno singa yali ekola bulungi tewandibadde kubba kalulu tewali yali mubye kalulu tewali yali mubye ki kalulu ne mpulira nga bintu byakubuzaabuza Zanero walondera wano mu central mukono fezimu ku polling stations bwe twatuukayo naddala ebitundu by'ekibuga ebirimu numbers ennyingi z'abalonzi buli bwe twatuukanga nga batugamba mashini zinfu n'ebikozesebwa mu kulonda tebinnatuuka tebinnatuuka naye nga tuli wano Kampala Kampala naye nga tugenda okuwulira ekaseese bamaze okulonda ebugweri
e nakasongola bamazo kulonda kakati kijja kitya because such system ujetulowoza anti yali yatekebwa tekewe banga tulowoza before even machines zizo na zinaletwa ku polling stations zasoka kuba tested kubanga tosobola kuleta chintu zanero nkuwe example ofunye obangu chitentia ogenda ku supplyinga wantu computers tenda. Ofunye tenda. Tenda. Ogenda ku supplyinga somero computers tosobola kutwalira somero computers zotamaze ku testinga okuva mu duka alyo soka jiteka ko nokebera windows pawalinga nolaba power gundi power buttons zikola bulungi nebirala kakati bano banna electoral commission ne banga lebaba wabuli chimu this sure before these were brought kugundi bali bamanyi ndizikola bulungi naba abantu abazze abasobola abazikozesa basomeseddwa kubera baba waandika ngabola bwetwava mukubala abantu by enumerators era basoka kusomesebwa ne sente ne baziyisa kakati bannaffe eno yali technique eyo kwagala okubira wa kalulu Mamu 7 ye point yesoka jenjagalo mutegeza ye ne banna abali mu system abamukumide mbuyinza bakola olukujju o eno system mwami aronda nyakairima jeri amazo kuteekawo je tulooza nti waliwo n'abantu abamulwanyi senyonga tebagala jikirize ekole bajja ku final demo polling station zaffe ne bagirwanyisa abantu baleme ku voting nga bakozesa thumb bazita ki thumbprint oba fingerprint fingerprint whatever bagirwanyisa era abantu kubera yagambye nti fa abafirika engeri gye tulime nnyo omusajja w'omukyala yayinza okuba enkumbi mwaka mulamba n'atuuka ng'ebinkumi bye tebimaakinze bulungi nagamba tekeko kibatu kiramba kale tugambe nti eno enkumbi weba ekiridde era at least 80% kisobola okusoma otegedde so twali tusuubirira nti okulonda kwetwali tugendamu kwali kulina okuba successful ng'abantu bakozesa ebinkumu byabwe naye tetwakirabako naddala mu bitundu bye tusuubira nti birimu nambaze nyingi ate nambaze zennyingi zetulowoozaako ng'ezisinga zironda opposition gye twalaba ng'obuntu buno bagamba tebukola ki tebukola bu mashini tebukola zanero waliwo amawulire gaabiraga mu kulonda kuno okwa 2021 kwe twakavaamu bagambibwa abatunulizi b'ebyokulonda bagamba kwe kumu okulonda okukyasinza okubaamu violation of human rights okukyasinza okubaamu omusaayi bukya Uganda efuna independence era mu kiseera ky'okulonda okwo akagambo olukwago ke yayogera wano wetulaga tugenda kufa yali tokusyemu kavaayo ng'olaba omuggo covid biki nagamba wano wetulaga tugenda kufa era akakola dda nkugambye abatunuzi b'ensonga bagamba Uganda okuva buli yafuna independence tewali kulonda kwali kulabikiddwa nga kulimu obunkenke okuyiwa omusaayi abantu okutulugunyizibwa okukwatibwa okusibwa nga kaluka 2021 naye nga babikola baani ba state machineries ba state agents ani chief of defense forces Mwami Museveni kitegeeza buli kimu ekyakolebwa ku bannansi nga bakibakoze mu butali bwenkanya Mwami Museveni yavunaanibwa oba ntegerekeka nga ye top of the system wowulira above ye top most above abasinga okwetaba mu kalulu kano kukola ebintu ebitali birungi baali ba UPDF Mwami Museveni bakulira baali ba SFC abali kulira ejje erikuuma pulezidenti nga by then yali alirina in command yali mutabani we jero mozi kenoabaali n'abapoliisi gamba ebitongole byokwerinda wuliriza njagala tubeere bit specific kubanga waliwo netteeka eryaleetebwa nirigamba nti abantu olumu bajja kuvunaanibwa olw'ebikolwa byabwe kakati bwe mbanga nkugamba wa poliisi nyina okugamba ne mukama we okitegedde SFC yali ekulira Muhoozi Kainerugaba poliisi yali ekulira Ocholla kakati ebyo byonna nebikolerwa pulezidenti naye komanda wabyo waggulu overall kubanga ya appointing abana abakulira ebitongole ebyo tokimanyi kakati Mwami Museveni atugamba ntya bino ebyakolebwa mu kulonda tabimanyiiko
bano bonna ba protect obati avudde yaje yo bujulizi nti era yagambi musobola nokumutwala mu court obujulizi bwabulina era gundi abo bawe wali constitution inabye yogera akakwe kwasa njagala ombulie ko president yali avunaniddwa nga akyali kubuyinza kubanga constitution emu exemptinga from that kati yachi manyi nti byayogera tebisala mutu yabadde abaduli yabadde akudala nade manyi manyi badna yuganda asaya gamye nti inze nebo musanga zibagangira mbere yo nga mwakala kundu ala mukoti we ndi ngabawe era le kanjagala mutegeze ko koti chekola akaluka 2021 nga kamaze okubaawo opposition nadale kuliwe ekitongo ekibiina kya NUP yatwala obujulizi obwenkukunala mu kooti ngera gabanna Uganda we wali about staffing mu Uganda yonna n'ebitundu ebyasinga byali Western Region nga olwo obujulizi obwenkukunala nga balaba security operatives nga benyigira nga abantu babagobye abantu bagenda okutuuka ku polling station sawa emu nga babagamba okulonda kwawedde obugundi obutambi bwalabirwako ng'abebyo bannaffe ababyokwerinda bali mu kutiikinga obululu naye nga batiikinga kale emu yero oba bassi kakati bwe batwala badde nsaba olinde kakanokamaleyo mu kkooti NUPU bwe yatwala obujulizi obulaga nti obululu bwabbibwa electoral commission manya kkooti high court yagaana obujulizi buno obw'okwongerako jukira asooka newayongeraopo omusango nesaba eyongereko ku bujulizi tosobola kugamba buntu mujulizi mu kkooti nti ayina kuleeta obwo obusoose kubanga kkooti egamba omusango baguwoza ku bujulizi so if someone ayina obujulizi obuli extreme lwaki obugaana ekyokubiri nga n'ekirala bakuwa ennaku z'okuloopeeramu zisobola okuggwako zaali ntono nnyo naye babuleeta within the period bwe babuganira ekirala kyenjagala okugamba zanero mu kulonda okwa 2021 bwe twalabira mwami Museveni polling station eziwera 49 ngaafunye 100% abantu ne bagamba ku polling station zino tekuli afa tekuli akyala tekuli alwala tekuli yagenda ku kyeyo bonna baali balamu kakati gwokyali kwebyo gwokyali kwebyo sirabanga ko polling station etaina invalid aha tekuli tewali yakoze ensobi tekuli yakoze ensobi olaba ne mu parliament mvamu invalid oli mutu otegede naye ogambye tekwali yafa tewali yafa tewali yagenda tewali yagenda tewali atasobola genda kulonda kubanga oluona polling station nyingi abantu bagenda kulonda tewali yava mu kitundu ekyo kugenda mu kirala oba nti olumbe lumuyise gundi nti oba agenze nakyo twogera ku after 5 years gosola kulamba mu kitundu kyote emyaka etano tewali mutu yafa okumanya abantu ba polling station zezo osolo zisomera kawo bali bagezi nnyo tewali yatta kalulu kale bonna balamu naye polling station zenjogera seemu si bbiri si kumi wabula 49 polling station 49 mwami 7 yafuna 100% nga buli mulonzi azze tewali ase kalulu tewali buli mulonzi ali mu register sazze ekyo nakyo njagala okikwotinge ali mu register sazze kuba tewali bujulizi nti bazze kakati kyekiri kyenkugamba nti twalabaka abakuumaddembe n'abantu abaali balina obuyinza nga bakwata batiikinga kitegeeza abantu bonna mu polling station zino 49 bakonfamingibwa nti batiikinga omanyi wano w'oli oyagaddewo nnyo naye ovuze supid ate nze mba njagala mmanyi abantu abo polling stations 49 zonna nga zironda pulezidenti Museveni 100% ako ke kabonero akalaga omubbi w'akalulu asooka tosobola kuŋŋamba nti polling station 4 okakasa byoyogera gwe musajja nze amanya bampita Faruku ali munnamasaka tonnekakasa tonnekakasa kiringa yunebu okugamba mwami Museveni bwabakakasa nti alina obujulizi alina obujulizi nti 49 size njogedde antwale mu kooti hati bintu byawe kanze sibiri ino final channel kuba ye yagambye tugende mu kooti mwami Museveni kali mukoma mwami Museveni nange newakubadde siina institution gye nsobola kuwa kyakkola ndi munna Uganda bino 49 electoral commission yeyabiwa confirmed
Pozi yagambi wa mbakalulu milioni. Nti nupu ya mbakalulu milioni. Njagala kujukize chilala. Mukaluka nuke njini katuwaka vamo 2021. By international observers. Baganiwa. Okugenda ukwete gerezebi fa mukalulu. Ensiyo naya chogerako. Baba Ghana. Kuba international observers. Sabo mugana agalimu kukamera tochimanyi. Baba monsiyo nane bagamba tugenze kulaba enseno bweronda bakole report. By international observers. Baganiwa okweta ba mukalulu okutunulira ebifa mukulonda. Lwachi baganiwa. Kati yeso bi president Museveni je yakola yamubali bakubba. Bino yabigana kubanga. Yali atye enso kuongera okumanya ebifa mugwanga. Kubanga bano tebali reportinga uwe. Bali reportinga ku mikutu egisinga kubeja amanyi mu nsi yonna n'abatunuliza abalala. Era kwebyava kino kyolaba leero kyebavumirira kyebagamba nti mwami Kyagulanyi yakola documentary yebo gye bayita filimu. Kakati bino international observers bebali bagenda okutegeeza ensi. Nti nabo bakoze documentary kulonda kwe Uganda. Kati mwami Kyagulanyi nafuna omukisa n'agamba babaganye. My team is never in Uganda making sure camera ziri kwa alert. Bebakwata. By international observers bali bagenda okulaba even nokusingawo. Kakati era biri ku mutendera gwansi yonna si yabiraba. Nti abakulu bato staffing okutta abantu okubatulugunya obutakkiriza bannabyabufuzi kukuba campaign bitundu ebyeggwanga ebimu. Okuba blockinga obutakkiriza bantu kulonda n'okubalemesa abalala okuva mu mayumba gaabwe okulonda. Byonna byaliwo. Ekirala zanero. Ndi mukuwa ensonga. Lwaki bamubakalu. Otegedde. Akakiiko k'ebyokulonda kano k'olaba. Nga bw'olaba tugeze Masaka waliyo be bayita aba presiding officers. Buli kitundu kiina presiding officer. Kakati bwe bamala okulonda. Presiding officer waina okulangirira nti mwami Museveni wano afunye bisatu. Nti mwami Kyagulanyi wano afunye lukaaga. Nti gundi afunye kikumi. Ne babimanya. Era abantu ne baba wazi DR forms ezikonfirming bwekyo. Ku DR forms bibaawo. Naye berekera ya akantu akagamba nti Electoral Commission ye Kampala ekulira mwami wa Bakama. Yeyina okulangirira final results. Kati osanga anti wuliriza. Mu nsi endala webalangiridde wennyini awo. Oyo presiding officer mu kitundu ekyo aba n'obuyinza obulirangirira ekyenkomeredde awo. Mu region mu kitundu ekyo. Mu kitundu ekyo waakulira. Era forms ezo zituukayo electronically. Eri ku kitebe kya Electoral Commission tugeze nga e Kampala. Ekyambogo. Era basome ebyo byennyini ebyavudde mu kitundu ekyo. Kakati enjawulo eri wano. Eno olumu bibasoma tebimaakinga era tebakubuulira olumu bibaddeyo. Olumu basoma birala. Bakubuulirako by'MP. Bye bamukkiriza. MP. Ebya president byonna bijulira. Era bakugamba bugambi nti twakagira polling station ziweziti. Owa Nuupu mwami Kyagulanyi afunye zino. Mwami Museveni afunye zino. Naye tebakubuulira nti e Masaka afunye zino. Wala wagamba twakunganya district 8. So far mwami Museveni alina obululu miliyoni 2. Bakubuulira wamu si kitundu ki? Okay. Bakubuulira wamu muwendo ogwa wamu. Kakati ebyo bizibu bye tulina mu ggwanga. Zanero, njagala kubuulira nga tuli wano. Fenna twaliwo wano naawe obaddewo. From day one, from the start, omusajja bw'agamba nti bakubye go on your mark, set, go. On your marks. Akandiko kwekali naye. Simanyi. Kwekali. Otiddemu? Ntiddemu kuba ogambye from day one. kiriya. Produce. On your marks. Set, go. Ba opponents ba mwami Museveni batandikirwawo okubalaga nti kana kalubote bakabagalamu. Engwara yali waliwa we bakugambira nti you are declared a candidate. Olufa okufuluma tent. Engwara nekola ki? Neyaka. Nevuga amasuti nebagayuza.
atenga akalulu tekabirwa lwa kulonda lwokka kava mu ntegeka yonna kuva kubala listi mu bantu awo ne process akalulize process obugezi bw'oyolesa tujja kukola nnyo ensonga zino na Uganda bazitegeere omusajja ono ayagaza obugezi bw'oyolesa tujja kukola nnyo bannayuganda ensonga zino bazitegeere from day one otegedde from day one olaba nga bw'ogamba electoral process nga bw'ogamba emmere wetuukibwa okuliibwa mu ddiiro waba waliwo emitenderamu eyayise eyogenze wala kubagiyunze okuva kubagiwaase abaleese enku abataddemu amazzi abagisaaniise abagijjudde weza n'okuba ggwe abagifumbye tobalabyeko tumala kulya netugamba emmere neewooma kati n'akalulu maama n'omugamba mukyala nakwedde webali kufumba toyogera nakwedde bamugamba kozi notya nobwozi n'okukeesa enjuba nekka NRM determine mukyala nakwedde webali kufumba naye ng'omukozi yafumbye eki emmere eyo so kakati bino mwami Museveni byayogera byonna byakubuzaabuza bannayuganda kubalaga nti ye amaanyi yali ayina mangi nnyo eri awulire ali ashemud emyaka 40 nga new politician on the block mwami Kyagulanyi nga yajja tebamusuubira nga bamujereegerera musician simanya muyaye mubanda simabiki akuvuganya atya mwami Museveni mu kulonda okwali kubaddewo gonna mwami Museveni ofuna 58% nga akalulu okabye employees ba state operative zibonna eki kankugombeyo kano akewunyisa bukyalo banga lwa mi twala ba electoral commission ngerumbidwa netimbwa ake bifananya mbya mwami Kyagulanyi mu video je bakwato be yakatala nga kuli omukka fenane electoral commission negamba tatumanyi ba bitaddewo ne tugamba awo nga wali ya mundu agali munkubo ani yatimba okwagala okumalawo wall offense agali munkubo gagambibwa nti bala mune banne bebakola omulimu ogwo byambu anti ekigambo ngambi agali agali munkubo bebitegeza ambu nandi ze mbadde newuunya omuntu oyo omugumu yadduka ne posters kumpi omutwalo nga gumu nasiba wall offense nga ajijuzaako mwami Kyagulanyi ezo nozo nazali sente za mwe wa musolo siza muwagizi kutanishinga linnya lyavuganya abali mu buyinza era teyakoma okwo omukulu n'alaga nti bagenda bitimba ali kuleta commission wennyini kati oyongera okutegeera bannaffe fiya gye balina okutya no n'amaanyi engeri gye gabakendedde kati mwami Museveni yeebuuza omuntu gwe twalaga nti mubi nnyo waati ayinza atya okubanga ye opposition leader akyasinza okwagalibwa egwaye ono yanziba akalu kakati ne numbers yafuna zimutiisa kubanga mwami Museveni yali mu million 5 nezigwamu 5 mukaga aweza mukaga kale 5 nezigwamu 5 nezigwamu osokola round off mukaga tatu ukayo mwami Kyagulanyi yali mu 3 nezigwamu difference bobo jiraba mukubba kono kwaliwo nga no mukuru ebitundu ebisinga mwami Kyagulanyi nti bamukiriza campaigninga yo ojjukira embonyaabo ye gye bamubonyaabonyaamu ojjukira abaana abaali mu kampu ye gye baasibwamu n'abalala nga bakyali mu makomera emyaka 40 ng'abamu baabuzibwa paka leero tebaddangamu kulabikako oyogedde ojjukira nenzijukira mwami Kyagulanyi we yafuluma n'amaziga ensambya wali n'agamba buli omu agumye munne kwani yali afudde awo bambi we Masaka eyo wammwe ono omulenzi gundi togamba ono omulenzi yali bodyguard erinnya lye ndyerabira nnyo oyo omulenzi bambi naye we wamwe Masaka mwami Kyagulanyi afaana gamba buli omu agumye munne sifunangako bagiyita nnaku owulira nga amaziga gagala okuyitamu nga olinga yagala osesema olinga kakati nze naliko emukono nze nyina obujulizi obwenkukunala wanaabatiya gaasi ng'oggyeko ku n'abatiya gaasi abantu baafanga mbalaba kabakuba abafa mbalaba nabalaba n'amaaso gange ewa Namboze poliisi yafuukawo ndooza nga boolaba boogamba balinnyirawo obugundi basambirawo obudongo baakuba abantu honorable Namboze olwo olunaku lwe nasooka okulabira mwami Kyagulanyi naye nga omusajja ono si wa bulijjo ng'abantu bonna bwekukatiya gaasi abayitamu naye ng'aliye mu mmotoka ye gy'olaba eyo eyenjeru naye ng'agira bugizi mukono bw'ati nga tiya gaasi ayitawo naye ng'asigadde agira bugizi bw'ati
nenga ro musajje kirabike ebintu waliwo ebyamwambala ayinati ya gas proof ayine ebintu ebyamwambala kitegeeza bajjajja fe balaika baamwambala ne bamusima ye mulonde anyway kati aona nga tuli mukubba kwa kalulu mu statement yayo president Museveni yakoze yagambye ku mulundi guno abadoga mba kokoleki kakati njagala kuga mwami Museveni era ina statement yakoze omwo naagamba nti yali agala nnyo bakozese obuuma naagamba naye ayagala nnyo okufuba okulaba kulonda kwe tugendamu ng'obuuma obwe bujja okukola naye bwe banaalaba nga buganye ezo polling station obuuma nga buganye okukola tebagezaako ne bagenda mu maniyo era kyemadegenda okuleeta nti wali wogabidde nti alunda ali ategese sisitemu yonna President Museveni yebunya wachi te yakola ku mulundi guno yagambye ayagala etteeka liyite jukira kati tugenda mu kulonda ndoza bagenda tandika okuteeka amateeka agenongoseza mu ziriwa ayagala amateeka etteeka liyite nti senga baleeta akuuma ku polling station yo wote ne kagaana okukola okulonda tekuyimirizibwa mu ggwanga wabula eyo polling station we kagaanye okukola okulonda ekuveeko oba erinda ekinaddako eyo teba enkola nungi nnyo okulaba nga ku mulundi guno buli omu akozesa ekinkumu kye tuziiza okuba kw akalulu ffenna tukyagala kikube mu ttooki ffenna tukyagala nnyo kubanga tumanyi nti bwatabaawo nkola ng'eno munnansi gy'asobola okulaba nti esobola okuba ennambulukufu tulowooza nti okubba akalulu tekujja kuggwaawo kubanga akalulu omuntu kasaateekamu ekinkumu wali eraga nti zanera amaze okulonda ne bwagenda wa tadda electoral commission nga tunagenda mu kulonda etulaga nti abantu abaregistered okuvooti nga tugeze bali miliyoni 18 era kwe tutambulira ne tugamba nti abantu miliyoni 18 be bajja okulonda naye be basuubirwa kuba tebajja kulonda kuba ne kakati waliwo abajja okukiryalinga bafenga n'okulonda tekunnatuuka naye zanero ekyo ebiseera ebisinga nga mwami Museveni yakyalonda alangirira akalulu wakyaliwo emiwaatwa mingi akalulu gye kasobola okubbibwamu ate katya nga tuli ku system ne bweba eno system kugwe nange aba omuntu omu amanyi nti abantu balonze abantu bwe bati era bano be batalonze kiri kyenkunnyonnyoddeko bwe tunaalonda tugeze abantu miliyoni 15 ng'abadde bateebereza wali miliyoni 18 ani alangirira akalulu akankomeredde chairman electoral commission ani amulonda mwami Museveni kakati nsobola okukuwa ekizampa engeri gye babbamu akalulu abantu abatali mu registers ne baba bwe bali omuntu asolokera ku makya n'agamba nti wano abantu abaalonze tugeze kankugereze nga Makindye West tugeze abantu emitwalo 10 gye gisuubirwa okulonda muzze mulonze emitwalo 6 ena tegironze ku mitwalo 6 owa nuupu tugeze afunye emitwalo ena kitundu ena owa opposition owa NRM afunye 2 mpa example kakati egitalonze giri ena kakati bantu bajja kutawaana bajja kukwata gineene egitalonze bajjeko 3 bagigatte ku gine 2 ono abaye nga afunye 5 kyova olaba mwami Kyagulanyi yagamba nnyo abantu mugende mulonde akalulu ate mukakuume kabe kangi nnyo nga tolina woyongerako era zonna polling stations constituencies bakubye aba NRM okwagala okubatta obusi ba MP baseninde bano ba Muyingo bano ba ono omukyala Ameria njagala ogwo ogenda olaba enja kkulaga wano akalulu babakubye kangi nnyo nga nanakuyamba okubba ne katoolako takalaba bano bakasolo babakuba kayitirivu bwe mulaba nti electoral polling station ya muli emitwalo 7 senga mujja ne mukuba akalulu waakiri emitwalo 6 mwe 13
omuntu oli ne mumulekerawo obutono bwanagattako musobola omukuba akalulu naye senga mugamba ebiri ne gironda buli atazze wano oba muwaddooli ekyokubiri omanyiri waki batwala ba polling agents kakati omukisa gw'oba oyina nga ggwe okwewolereza mu kkooti baba ba polling agents bana balina ZDR forms omuntu asobola okukeera ku makya n'alangirira akalulu n'agamba nti ono bamusinze bwe bati ne bwe bati naye ggwe ZDR forms z'oba oyina obasobola okugamba abantu olunaku olwo baalonda bwe bati era registers bazitiikinga ne bagamba nti Zanero ye polling agent wa Faruku oli ye polling agent wa Tracy kakati kye bakola bamakinga sure nti Tracy gundi azze nankabirwa azze alonze nebamutiikinga nebalaba nti mu polling station yeno bana abantu be balonze bano tebalonze era mubakkanyaako ne ba polling agents b'abantu abalala ne mumala ne musayininga ne mugamba ku bantu 15 balonze 8 ne musayininga wansi ne mukakasa abo tebakoze eki tebalonze era abalonze be bano ne ballot papers kyobalaba babukwata ne babusiba ne babutwala ku electoral commission okakasa nti in case certain day singa babaawo mu kkooti basobola obuleeta ne baddamu ne babubala obitegeere byonna kati ezo zonna mitendera gyakubba n'engeri gye bakuuma mwakalu kakati ono kasaakwata n'atwala ba polling agents bwe paba nanti ogenda okuwulira nti ate aba opposition ba polling agent baabwe basibiddwa bwekyali kyekyali ewannakwedde bonna abaali bagenda okukuuma akalulu babakwata ne babasiba mwe mwali ne ba MPs kakati gwe toyina proof what happened ku polling stations oli kyava jja n'akwata obupapula bonna n'abukola ki natiikinga ze zino ze mbadde nkugamba 409 polling stations nandi naye kati wano mu digito waliwo ekintu ekirala ekiri trika abantu kye bayinza okwebuuza olaba wano mu centro wano mukono wa kiso Kampala Mpijjawo ebyokulonda birwawo okutuuka watya ne kijjanga kuba opposition ne bagamba amaanyi gaayo gali mu centro watya ne kijjanga obuuma bwonna bwonna oba 50% obuuma obuli mu centro bufu ne bagamba temulonda obuuma bwammwe bwafudde kyo kiba kiddako awo kakati kusettingayo olunaku lulala lwakulonda amateeka gagamba bwabaawo nga waliwo ekintaraputinza okulonda mu lunaku olwo bawe ennaku endalengere electoral commission eddamu neteekateeka twabirabakokko mu MPs n'abalala nebaddamu nebateekateeka nebaddamu nebalonda naye era tosobola kukiwaako obujulizi kubanga era waliwo byolabye nga bagamba nti polling station bwezityo okusinziira ku lulu twakafuna tezeetaaga na kubalibwa kubanga bye twakafuna bimala okukonfaminga nti ono ziride bwe zinajja ono era asigala asinze nkuba ya penalty ama nabiwulirako oba wakiso oba biki abalulu bwe bataabala ne bagamba ne bwe tunaabubala bonna wadde bumuwadde tebukyusa bivudde naye nga bwe bagamba bwe batabala ze zimu ku disitulikiti ezisinga abantu abangi kati gw'ogamba wasobola okubaawo enkola ya penalty 5-5 n'owaakuba 3 nga gwe wakateebayo emu ey'okusatu gye bamuwerako ekikopo ne bagamba naye n'oteeba ziri ezisigadde era tojja kuwaamu naye nga tulina n'ekintu ekigamba nti pulezidenti alina kuweza 50+1 so oliramu okutya nti singa bagamba temulonze wano leero bajja kubala eri bagambe naye nemunaalonda era mujja kuba mumala buni naye nga tebatubuulira numbers ki in case nga zizze bakubuulira kitundu kakati ebyo byonna biyambaani ezo zonna benefits za munnaffe appointing electoral commission n'abakozi baayo yasigala ali mu winning position so byonna bifevalinga ye tegeeza gwe mukuba tooki mu nsonga olabira ddala pulezidenti Museveni yalimbye bannayuganda tebaamubba kalulu pulezidenti Museveni ayagala kwongera kukakasa bannayuganda nti ye yali w'amaanyi era yeteekateeka okuddamu okubba akalulu ng'akozesa ebitongole ebikuumaddembe kino kye tugenda mu Zanero nakugamba kigenda kuba waasi n'okusinga 2021 eitegeeza statement ye si yakugamba nti bamubbye akutegeezaako nti akalulu
mugwanga lino kwali adagama anti kati bulijjo bagamba president tyakalulu mugwanga lino likabibwa kati woba tegedde nti bakubye okola ki nawe wa complain nze nti bakubba million opposition wagamba nti bamubasa tumugende mu court ezala mazima court kuboko za acknowledgement ndidala akalulu kabibwa court yani azironda kati ebyo nato biddamu cho ino okumanya nti Mwami Museveni fena tukiriziganyiza na okusinzira ku proof gwe nkuwadde. Ebitongole ebikuuma dembe nga biri under his command. Byenyigira mu kubba akalulu era n'emiwaatwa gyonna egyateekebwawo n'ebiba tebenyigira mu direct. Bateekawo embeera eremesa akalulu okubeera free and fair. Tugenda mu kulonda amagye kakati ebyo n'ebikola by'ebyobugamba. Akalulu tebabba kali tebakusinga ne preparation ni wauli landi omugge eligunyoka abe ntogenze kitegeza batandiso kubba akalulu era kibagamba nti akote kaba the friend fair sika kwa tambu kwa school final day wabula nente kateka ze nyini zikulemesa kakati mwami Museveni ayongera okutegeza abo opposition abagenda okuvuganya ndi akaluluke mwanziba kakati ngenda kuteka we bikonge bisinga ne byenateka oguli omulundi Ndio mama asimatu kalune muweza yakakadde kano njagalanga bajiko. Kakati ngenda kuteka we bikonge. Mwami Museveni ebikonga akozesabirwa. Akozesabi kutongole bikuuma dembe. Okitegedde? Era kye kino kye nkugamba nti wano tugenda. Tugenda mu ki? Twama tugamba ani oli esawa yonna. Tugamba nti tugenda kufa. Kakati kigenda kuba. Nti esawa yonna. Kigenda kuba kizibu. Neba na Uganda bakimanye. Tewali alifuna buyinza ngaloza bugenda kuba silver plate. Kale katwe yongereyo. Awo wenjini mu electoral commission tugenda vawo. Balukwago ekibiina kyabwe wakiita ki People's Front for Freedom PFF. Electoral commission ekyagikubye mwe bituli. Yegamba kalaze mulina ziringa ze FDC. Ate P ya People Power Front. Mulina ebigambo bibiri ebikwatagana. Gola botia wangamba wanene engeri jolaba mu mwami Museveni wan electoral commission hey. Senge chintu chaba lukwago chiwandisibwa olunaku ne lucha ne chiwandisibwa ojja kutegeera buli jote bali namu olinzi jukirira ke bigambe tuli kujukirira ko mbyafaye na ye nyongo era ne kakati ndandi solaba ndi omusajja munama sakati ayogera endobo zira bikazita andise kakati endobo dala zitandise nakugamba ekibiina group ye katonga einamba nabyabufuza abaddala abo opposition abaddala nenga abamu kubbo tebakkiriza nti mwami Kyagulanyi alina kuba leader owamaanyi okusinga bo era kyovola abaagala kutonda we ekibiina ekyebyobufuzi bafune nabo gye basambira omupiira nga baamaanyi nga tebaagala kubeera anda mwami Kyagulanyi ambulera ye okitegedde kye nkugamba naye nga b'opposition si bonna abaliyo abamu naye nakugamba nti mwami Museveni bw'aba abalaba nti balimu ensa b'amaanyi b'opposition abaddala nakugamba tali bakkiriza kukola kibiina naddala abendowooza basobola okubanga bakikulembedde okukitondawo producer ambulera ye osobola okwebikako okitegedde ensonga zange nazikuwa era nja ziddamu olunaku linga kigaanidde eddala ne for today okugaana kutandise kakati ekisooka tosobola kugamba nti ekibiina kubanga kya p bakiyita pp what pff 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 People's Front for Freedom pff n'ogamba nti lwokuba nti kiina kirina p letters ebigambo ebyagala okufaanaga n'ebiriwo naye nga byagala okigezaako tekinana biraba activities zaabyo ani nabo babigambye nti no pozi wangamba kibiina kikiri People Power Front bagamba kiri registered People Power Front PPF kati kino PPF kino PFF otegedde kakati wuliriza waliwo ebigambo byola tuyina PPP chonga wekiri ono wa People Power Front nga yali gesalinga nga lwo PPP wachi bamukiriza echa mwami bidandisani People Power Front yu yani tetuuzanga ko wade press conference tumanyi ndi wali yo kibira kibaita People Power Front
Neta tumanyi oba chaji tusizayo press conference. Chenkugambye. Oba chilina office, oba chilina na kabonero. Chenkugambye. Nti lwachi ogana bano okuwandisa ekibiina. Nga kino kyogamba ekirejesa tetunala na mirimu gyakyo. Tetumanyi logo yakyo. Tetumanyi office yakyo. Tetumanyi watu kisaga fabagalo cheungako. Cho kyayitawo okufuna. Bipo wabafuro. Soko lineko. Cho kyayitawo. Okuyita mu kasenge jako na akoko rejesa linge bibina kubanga waliwo ebintu bingi ebayina okuyita mu okutuuka okuba emikono bagirize senga twabala baffeeno nga baginoonya abawagizi baba noonyawa kwano ffe Kampala twabawulirawo obategera kye nkugamba kakati bano bannaffe aba PFF kuba bo twabalaba butumanyi gye basanga nga batambula kyere bali katonga rallies bazikola ne walala na yono PPF gutana bana kumanya bimukwatako yayita wanga anonye emikono ejamutuusa kuliye salinge ekibiina bannaye aliye yakulira PPF nkuwakalango kawerero omwezi guno gwesengo tuulira ofiisi yo wesangibwa tukukungire kuba wagi ofiisa hizo kuba jirina eiza n'okuba mu kisenge kye naye yayita wanga anonya emikono naye nkugambye ono nga tebannaba mugana waliwo PPP PPP ebera People's Progressive Party otegedde kakati ono PPF nga bamukkiriza okuligyesalinga nga waliwo wa PP3 kyokono owa PFF ne mumukana nti alina mu PNF ebiri mu kino nyukuta bbiri okitegedde nayibagoya ku colors ezo colors batuufu awuliriza nze saagala nnyo tubeere one sided nupo ina kala ya red nupo eri red blue and white UPC tegirina UPC eri red and black UPC tegirina red tegirina kakati wane jema erina red jema erina blue ndowooza something like that jema ya blue jema erina blue na white by the way Buluna white. Jema. Okakasa. Gendo ujirabi. Kanje naonye. Ne blue ye main. Jema neta baya green ya basidamu. Nkugambe jema ina blue. Banai. Zazijo kila chibirige mayanja. Jema bali wandika batia. Jema. Double E. M-O-A. Njidabi ya yino. Chitu nulire mo. Jema ina blue and white. Justice Forum. Kakati nze nkulagize nupu kozi nupu elina red blue white UPC kanonye wano UPC UPC ina ne inza kuba ina ko blue nayo mwemba sera bidde tambandike kigambo Uganda bajita chi Uganda Progressive Party UPC si Uganda Uganda People's Uganda People's Congress sorry kakati waliwo ebintu byolaba nga byakubuzaabuza nakumalira bantu budde embeera gye tutambule tasobola kukugamba nti goloza abantu tebamanyi abantu tebaawula mbunoono Uganda People's Congress ndo kati kankutuukire erina kala bbiri eza nuupu erina red erina ne bulu ne bulaaka okitegedde kakati mbadde nze nkulaga era aba UPC walo bakomplainingako nga bagamba nti nuupu yatwala kala zaabwe okitegedde Femu ati blaka sikala. Tachimanyi. Blaka sikala. Sikala. Kakati blue and red. Izo kala za UPC na nupu ezirina. Obache chago bali abawandisa nupu. Baliwa. Habe bago bao mu electoral commission. Ngabaga mamuinza mutio gaba kala za UPC. Nedda sebo. Ebiri. Nedda sebo. Echaga anokuwesa nupu. Constitution amendment. Nedda ngamba. Ekyagobesa abaali mu electoral commission nga nupu ekyusa erinnya okuva mu linnya ekkadde ate n'ekyusa ne kalaazi ekyabagobesa omukulu yali agambye by 2021 tewali kibiina kyabyobufuzi kijja kubaawo nga kipya era nga kiri active era nga ebirala byonna amaze obisensera nga bw'obiraba naye ng'obulidde neno UPC kalaazi erina za nupu zenyini erina bbulu otegedde erina red erina ne white mu kibatu kati ensonga bagambye ba PFF bali na kala ya blue and white nsose kujirayo bigambo ebikola epate zaabwe ne nkulaga nti waliwo PPP People's Progressive Party ono PPF go bagamba yego bawandisa ngena
letters bbiri bagambye eri bagiyita ki people power front yakalanda bo bayeri nakala logo yabo sinagiraba nande tulina kyetumanyi naye kati ngo kyabanoonya mbadde nkulaga nti PPF eyina letters bbiri ezisooka nga ne PPP zeyina teriwo eroja kulaba people power eroja kulaba people power mvunyo okutya ningamba Mr. Google sa tojja kubira bayebyo nabinoonya dda tojja kubira bako balina waneeno kakano PPF kalo ziraba kala era red people power front munaye erina red black ndoza ne white nga background kati ebyo nabya kubuzaabuza otegera ndoza wemba de ayembo sebo people power front ulira reviving the real struggle hino nupu yenyini okitegede ova omukuru we Masaka ye omuchekecheke tusobola okwerano ngaomuteketeka ne yatuddaga babogerako dda nesaasi twagala nyo okuboogerako saawa zino amyukibabwa amyukibabwanika mu people power front soko veyawo katwongere kutegeeza bannayuganda kyetubadde tuliko nti bino byonna byankweka kweka nsaanu ekikulu tebaagala bawandiika ekikulu abakulu tebaagala kukola ki bawandiika omuntu bw'aba takukolera ekintu akuwabwa excuse obuli mayina obuli lembo olaba nga tebulimu na nsa tebulimu kinyuzi kya nsonga because nkulagize nupu kala zaayo zigwa mu UPC otegedde ne nkulaga FDC jema otegedde kakati oli bwakuleetera ebigambo gambo ebitakwatagana ogenda obira nga tebikola ki kubanga te people front seven erina muzindaalo eddoboozi ly'abantu naye eringa eyabbaakana akagundi ka Bobi Wine kwayimirira nayengera naye omuzindaalo era gwali badde era gwa mwami Kyagulanyi okalaba balinga abakwata ka baveeko abo bano bayaaye so kiddayo ku kiri kye nakugamba nti bwebanga FDC Katonga eyina abakulembeze abensa betulowooza nti eyina abakulembeze babamu betulowooza nti ba opposition abaddala nga bayina amaanyi n'ennamba zibazirina mwami Museveni ne mwami byabakama tebali bakkiriza kukola kibiina kya byabufuzi era bwe balikikola njagala kukiddamu wanku the final channel abakulembeze ba FDC Katonga ne bawandiisa party bali mala okututegeeza nti abo ba Museveni tabalinaako obuzibu era bakola naye ekiro n'emisana ne balaga nti ba opposition mwami Museveni tasobola kukkiriza kulijeseringa pate yonna eri serious ng'erina abakulembeze abali serious bali bagamba nupu engeri gye yajjamu mulabye lwaki nupu yakozesa rubber dome style okitegedde nti wojja mu byalaali omusajja agenda kukuba ennyumba era mwami Museveni ayagala bakatumba oye owulira lwaki tetugamba electoral commission engeri gye tugenda okwetegekera okulonda buli kibiina kiveeyo n'omukulembeze waakyo bayogereko eri eggwanga batubuuzeeko tujja tegera bino ebibiina ebipya baani ababirina era bisangibwawo abantu bangi balina ebibiina nga biri mu briefcase kikirizibwe olw'ebigendererwa olw'ebigendererwa ebyabo ne mugundi sijja kugulawo kibiina nga tekiyida amunsa tujja kiguza omuntu n'amerika ebirina ebibiina ebisukka mu 30 naye latuwulirako bibiri ebivuganya kakati ebirala birina ebigendererwa byabyo but on the serious note FDC Katonga lwaki ekyayagala nnyo ekintu ky'okubeera nti eri associated ne FDC nze kuba olabanga kala za blue and white tukkiriza jeme ezirina but wemba mwawukanye n'omuntu FDC Katonga egamba kala zaffe tuzaagala ate era negamba twagala n'okuleka nga FDC eyaddala tugigyewo kakati lwaki bagyesibako kuba gundi we yali agenda yo Mugisha Muntu ekibiina kiki Alliance for National Transformation kinoonye wano ndabe ne kala zaakyo si kya papa ekyo ayina papo ne gundi ne akataala ka yero kalinga ka gundi si yero orange kakati tudde ku nsonga gy'obadde ogamba antumireko Mr. Kata no Mr. Kabalubu kakati ensonga njagala kugigeraageranya
Laika alliance bakulya buyinza. Zanero. Yani tadde balu bumuli muli nsonda ya Uganda. Zanero. Kitanga lati bakire. Kitwala obudde. Eh. Omuntu okukola kyakoze ne kituuka kuleva abantu oba mwegombera. Nsobola kuwa example ya Suna Ben. Mu struggle zonna zaayiseemu ng'asula teyeebase. N'anoonya akasente n'azimba ennyumba ye yewalaba nga balwanira ne Nambwaye. Njagala muwako example, gye njagadde mpe example ey'amangu. Oli n'avaayo n'akugamba. Nda kwanjula receptionist. Zisaagala bimanye ebyo. Naye oli n'avaayo n'agamba nti ennyumba eno ogiraba gy'otujanidde emyaka gyonna. Njiyinako amaanyi yange ng'oyagala bagimuggyeko. Suna Ben asobola n'okutwala obulamu ati si oba afaafe. Kakati abasajja mu condition mu environment gy'olaba ya Uganda enziwa okukola political party nga bw'ogiraba. Balowooza nti emyaka gyabwe 25 ku 3 bawaddeyo obulamu bwabwe bwonna okuzimba structure ekibiina ky'FDC nga bw'okiraba mu mbeera ey'obugubi okubonaabona. Okukubwa, okufiirizibwa, bafiiriddwa abantu baabwe. Bafiiriddwa ebintu bingi. Kyekibalemesa okulaba nga tebasobola kugenda batyo batyo. Bagamba, at least ffenna tukole ki? Tukifiirwe. Nze ndowooza yange yali badde endala. N'aligambye nti omukazi ankyankalanyiza kasatu sula muzigo. Kakwatemu engoye zange ngende mu nyumba tajja kusokola gisasula. Era emyezi esatu landiro lyajja kuba amugamba fuluma. Naye nga si maka. Obintu obitegedde. Bw'oba osula mu muzigo osobola okugamba kangende omukazi ono kankwatemu engoye zange nfunemu mpangise ewalala tajja kusosola kusasula rent mu myezi esatu egijja. Ne bagaba mu maka ago emyaka 30 ng'olwanye ne weefiiriza n'osiiba enjala n'osula ogamba nedda ennyumba eno ati kangende nga ngisenyezza n'omukazi ono aleme kubaako kagenda nako. Kati bannaffe abamu abali mu FDC kye bagamba Katonga. Bagamba bano abali wano abamu tebamanya sacrifices zetwakola ki? Zetwayitamu. Zetwayitamu olw'ekibiina kino. Bo baagala ekibiina mamazo kitundayo wa mwami M7. Baagala kubanga bali abibala bibatalwa bibatakola bibatasiga. Tetujja kukkiriza tugende nga tukiyiye. Nga tumaliza ku nsonga eno. Ogezaako okutulaga nti ensonga Electoral Commission ezeewa. Nafu nnyo. Olw'ekizampo z'otuwadde tulina PPP. Then we tubanga ogamba nti PFF etutte nyukuta bbiri eza People Power Front. Wawandiisa otya People Power Front? Ne People Progressive Party. Ne People's Progressive Party. Eyo no yataala, People's Progressive Party. Bataala. Kigeza bandigambye Mugisha Muntu, toyinza kuleeta balubu ng'ono naye alina ekyaka. Funayo waakiri ejjanzi. Kwegamba, olabira ddala kwekwasa. Kwekwasa, kuba bannaffe n'akabonero. Baleese kasimu. Baleese simu, ate oli wa Buganda. Wagundi wa kisumuluzo. Wa kisumuluzo? Okay. Wa kisumuluzo. So kyongera okukulaga nti ebyo byakwekwasa naye twakisuubira. Bwe kibanga abaliyo. Bali bakuvuganyiza ddala. Bakuvuganya obanga ba position abaddala. So eyo embeera gye tutambuliramu. Okudduka omusajja ndowooza atandisa okulaba essaawa. Katundu Mapenduzi. It's official. Katundu and Mapenduzi join NRM. Katundu ono yamanyikibwa nnyo ku Kosasi. Essaawa eno ndowooza ali mu byakwasa mpisa mu Parliament. Oba ke kakiiko ako basi bakayita ki Parliamentary Disciplinary Committee oba simanyi. Kakati abasajja ngaawo batandisa okubeera ddala emijoozi naye nze we ndabye Katundu joins. Nze omuntu yenna ava mu FDC oba DP kasita joininga ng'amba ekyo twakisuubi. Abasinga okuntiisa be bano aba Nuupu ujoini ng'amba yii. Bano ate nabo tebantiisa manya baatukwatamu supiidi awo ng'ekibiina kyakatandika. Anti olina kwogera ku FDC ne DP because the political parties ezibaddewo. Nuupu yakati. Nuupu nayo tugiraba eyo emyaka maaso. Kubanga nayo saawa zira tulaba mulimu
ebimererezi ato DPI inzo gambo bo FDC kale fe tujo yininza futa ya miaka mingi na yemwe wiki emu mwali mutandiso funa bakagabo okitegedde baba ni banabeka wimpa batogere bajime bajime karanga ono gundi muganda fe Bashiri eh nakugamba so, nani ne Bashiri kunyonyi nakugamba wanono loyagala okugira omutosobola muteka ku musito sawa zino kubanga wa DP oba wa UPC oba wa FDC tukiriza nti ne mwebye bibiina mulimu abakulembeze betulowooza nti bansonga so omuntu omutosobola mugamba nti sebo so mutereza anti nkugezaako kuwa kuba katugera katuntu katuntu ali omu anti nkugamba omuntu omu tasobola kusiga kifaananyi ky'abantu balala bonna sipiika yaliwa anti ngamba sipiika sigo twatuwogerako tuba tuwogera katuntu andogera ku FDC anti chengugamba ne nupo ina banji utagede chengugamba ne DP ina banji ne UPC ina banji ne kati nga tuvudde nga tuogera ku individual okay katu individual tasobola kusiga kifana nchi abantu tagede producer analicha aliko tugende maso ojakebe kakati mu nsonge ene ya katuntu katuntu abantu balina mumanya gye yavane wali katuntu ava mu bugweri eyo constituency Katuntu asoka kwesimbawo n'omusajja gwe bayita Kirunda kive idinda. Omusajja oyo ndoza mukama yamuyita n'omuyita. One of the smartest people bambi. Kirunda oyo nzikira ali wamani. I don't want to say smart. I want to omanyiza nero. Njajamye bigambo. Bigambo mu bijajamya. But he was a smart man. Waliwo ekigambo ekigambo manyi abantu we bakula. Mwerabira nnyo ebintu ebirala ebiyise mu bulamu bwabwe batambuliddemu. Akaluka 2001 akaibu gwe eliyao katuntu yavuganya nnyo ne mwami Kirunda kive ijinda era akaluako bagamba kali mu violence eyamaanyi abantu kuyiwa omusayi n'ebintu ebirala naye nga omusayi guva ku side ene ya NRM ya kive ijinda era akaluako bwe kagwa nga kive ijinda gwe balangirira nti akawangudde omukulu ono ani katuntu nagenda mu kooti n'amuwabira kooti n'egamba akalukalimu okulumya abantu bangi n'ebintu ebirala bingi n'obubbi ne bagamba bakaddemu bakole by-election by-election bwe yaddamu katuntu n'akawangula nyeka nkubuuzi bone yawandise it so official this must be the new vision you know print observer It's time yokuchusa bine tuse tutusewo anti omuntu wayi watanalangirira official abala basobola omwogera ko ibagala basobola okulaba ebikolwa bye nga biraga official ne katuntu yetu wali twamwogera kodda twamulaba anti ya tuwe tugenda mbadde nkugamba nti akalube bakaddamu katuntu nakawangula era mwami Museveni okuvola n'agamba n'amutuuma erinnya yamutuuma poisonous mushroom The nickname president yali awadde katuntu. Akatiika akalimu obusagwa. Nga birebiri ebyebyo bibaira. Ebitiika biba bya busagwa? Bya butwa. Yamuyita akatiko ak'obutwa. Ng'ololo n'amulanga. Erinnya lye yamutuuma. Katuntu teyalina bigambo biwoomu eri kibiina kiri mu buyinza. Otegedde? Ku biri ebyali birekiddwa mu kalulu nga kive idinda. Abantu ne bayisibwa bubi mu kalulu ne tujja tutambula katuntu mwami Museveni okuva akaluka bbiri gumu n'amuteekako eriiso najja nga amutunuulira nga amubaza ndowooza okuva ne bajja nga bamuperereza nga balaba amaanyi gayina ku ground ne regioni eyo kubanga nakugambako ekigambo mwami Museveni yaddayo mu regional politics so najja nga atambula ne tujja mu bbiri mukaaga yakamala mu parliament sebe bisanja bitano ono omukulu parliament okuva ebbanga lyonna lyebaddewo katuntu abaddeyo ate kive edinda yayingira watya ebigambo bino biwulirize abaddeyo emyaka gyonna ndowooza balinayo basalamu awo ali mu kisanja kyakutaano tomuzanyirako baaba kakati abantu bakugamba bazze bamuperereza akaluka 2016 bakugamba yakabba bubbi amawulire ag'omu nkuubo ne bagamba akabbiri abiri mugumu yakagula buguzi kyoba ngambye waaba abaddeyo bitaano kitegeeza anamwanganga
Ojo lamie. Yali wa UPC mu biri gumu. Eh usije aba UPC abo bali wa manyi, bali wa gumu. Mochegede. Ebisanja bine ebirala abadde mu FDC. Paka waze ku independent. Biri abiri mugumu. Ndoza nga amazo kutegera sente zaita mu FDC kubanga abadde akolagana ekibine ekiri mbuyeza. Oba tutegerekeka. Nagenda ku independent. Nebagamba mu biri abiri mugumu. Katuntu bali bamaze musubiza. Yali amaze okolagana mu M7 ne bamusubiza omulimo nga bagenda mulondo kuba minister. Bali bamusubira mu biri 2016 nga asubira nti mwami M7 yali agenda mulonda nga omulamuzi omukulu after but katulebe. Mwami M7 nalonda Owinyi Dollo. Tuli wamu era nga yamanyi 2021 takomawo mukalulu era ndoza ne FDC nga amazo jigamba sikola ki sidda ne banoonya omuntu omulala gubakola ki gwamusimbako gwe bateekawo gwe bateekateeka kati bwe bamumma omulimo gw'okuba omulamuzi omukulu tebamumma bwe batamuwa bwe bamumma ate yagusaba anti byeno byali anti wuliriza nakugamba ebigambo bino mwami M7 talina muntu gwawa kifo nga tomaze kukola bulungi obadde tokola naye ebbanga muba muyina terms of agreement ze muze mwogerako era olina okubanga omaze ozituukiriza otegedde kakati ne tujja naddamu ne yeesimbawo 2021 ng'amanyi kale kuguna omulundi bagira bajja kumpa ne bamusuubiza agali mu nkubo nga gagamba baali bagenda muwa okuba ono omwami bamuyitaani ono Mau ali ye ssaabawoleza wa gavumenti Minister of Justice ssaabawoleza wa gavumenti bamuyitaani oyo omwami Attorney General kiri wa kiwanuka mu 2021 na politics abera ne bifo byawo lwaki njagala kyogera kati eno ne bakukuba ogubozi ngawe twawe nadala mafaavi bamugambye gavana dda tekuba gubozi njagala nacho kitegere tekuba gubozi wabawo emirimu egikusuubiddwa okukola n'otagikola bulungi ne byosuubira okufuna after the job kakati emirimu kasatu gisuubiza naye mwami M7 n'ekirala yasigala akyabala ebyobufuzi ng'abala kakati wano wano guli omulimu baguwa kiryo wakiwanuka kubanga kiryo wakiwanuka abadde gundiro ya wamu 7 ebbanga eddene mukwano gwe n'agamba kiryo wakiwanuka kamusasule kino n'amufuula ssaabawolereza wa gavumenti kati mwami gundi batamuwa ne basigala nga balowooza banaamuwa tovola ba Minister of Constitutional Affairs omulimu ekifo ekyabeerawo ebbanga ddene siyeri mukati mau anti soko lindeko kyabeerawo ebbanga ddene nga mwami Katuntu ono bagamba saawa yonna oyambala suuti kakakodyo ka president tovola ba 2021 yagula kufiirawo nga manyi kiwedde yavuganya kufiirawo olina bujulizi nti yagula mbikugamba ojja kubikebera kakati bwe yajja ereno yali shua kakati laba ekizibu Northern Uganda ate evaamu omuntu nevaamu Jacob Oulanya mwami M7 ngasigaddewo gapu vacuum agamba kafo kange kenda abantu balangona acholi nga talina kyabagamba wavudde omuntu ow'amaanyi Bachifu justice bane bamuperereza mao jukina naye yali mu pipeline n'agamba kati region ye badde ntawanya nnyo kati bwe nale kawo vacuum atempe Katuntu nemekuwa kufunayo muntu enzo okunziruka ko kubanga already badde ntawanya kebera bad reproducer na wa mao kati Katuntu nasigala mu banga otegedde kakati kino cheyagize cheyalabiseko nga bagamba it's official any time bajamuwa wayinza okuba reshuffle M7 politics woyo any time ate mapenduzi kati mapenduzi anti naye kati tubaye tumaliriza ono mapenduzi omujukira bulungi nti nupu yamulonda ku kakiiko yama erinnya eryo mbadde ngamba bamulonda ku bano ba coordinator yali oba counts committee something bwemba seerabidde naye ekifo kyebaliwe FDC
Tinze chovola wefu disi njitu nuli. Era wa northern region. Ava guru ndoze mbaka wa achikiri ya guru ndoze. Samwe yao. Kakati mapenduzi baamu loona. Anti chechibine chari chisemba yo. Mwami 7 chari agalo kumaliza 2021. Kakati mapenduzi baamu loona. Njagalo jukire ya kulembera motion. Yari ya jamu zake. Owe sige. Bozi zake. Hey, mapenduzi. Arope wakatundu. Wakatundu ye yari ya wazesa zake. Uliriza. Uliriza. Ngama pesa waga kuwa. Mapenduzi. Evi ntume nabia njagalo kulaga. Mapenduzi. Ya kulembera motion. Eji samu zako owe sige. Anti arumbia sipika. Na yenga akoseza. Enkole itakirizwa mu parliament eyo muntu atayina mpisa ngakosezo wa Facebook olulimi olutali lwa bugunjufu ngalumba speaker yali Facebook post kyokka mu bisera bya jikozeseza ngate gwanga Uganda ligamba Facebook teri mu Uganda technically abatayina musango nenga mapinduzi gwenkugamba nuko iyamulo na mutifo chakola chi chali mu kuba musango gozukiranga lokwago aguoza ngagamba ono wabo musango wagudiza wo musango ti ku Facebook ngadeno tugamba ko Facebook was banned in Uganda kitegeza tewali bwe yaza musango otegedde abanyi baloya garabo batalize bu technicalities eraza ko musango go yaguwangula naye ne bagamba wadogo wabo ne bakola appeal mu Supreme Court era ne gubera opaka lero nga tegunna kola kubanga technically Facebook mu Uganda teri mu kitegedde Tewali ogamba muna Uganda ambu yazizo musango ku Facebook. Era mapenduzi nupu we yamujja mu kifo ekyo. NRA mune muwa ekifo. Mu kubo chiko bwayo. Obo kitegedde ekyo. Atene mapenduzi. Mapenduzi ne ba NRA ne muwa ku bukiko bwayo. Kitegeza ne mapenduzi yali amazo kulaga nti akoze eki? Yesawa yona. Asaze diro. Bikulaga ki? Bikulaga ki? Biongero kula ganti amazima. Kusa batre. Nti omukulu ebintu kasabi amalo kubawo ebyo mapinduzi ngale meko okiriziganya ngano opposition mu yali badde ekola. Kuba basubira nti baba kulonze ngolu opposition. Mujja kukanya ku nsonga ze mulowooza nti zibagatta. Sokoleke. Ogambye nupu ya muwanga ali mu FDC. Bwe mujjako enale muyone mu wakati. Ne mu wakati. Gera ali mu FDC. Alikuwa eriwa. Eya najja na akumbi eye kabo. Ah, eriwa najja tasobola genda katongo oyo. Alikuwa FDC najja na akumbi. Najja na akumbi. Ah. Era chongera kula mwagala nnyo baku buki. Chongera kula ganti bando ba mapenduzi bali banywanyi ba gundi line eyo. Bajja mu bintu byabwe kubabo olaba speaker yava mu FDC n'omumyuka mu FDC kati balabika bajja ne layini z'abantu baabwe botuni ya katuntu botunuulira ono ekintu kyajja kiteeketeeke kitegeeza nti mwami Museveni oyo yagambira nti ekibiina njya kidiiginga yali amazo kisima paka nga kadoma mazeno mujjayo kati bano beebuusa badduka ate baagala okukola ekirala bamutabanyi n'okusima Agamba mbalaba kuluno mwenda bamala sikijja kusoboka sibaza ko ngalo sibya rimachi wano besige gwe nakumaliriza nokiriza nti ogenzo bivuddemu lwacho that sagara rimachi kati bana abajja mu parliament bayina okusigala ngabaza nyemiza nnyo jabwe okitegedde tuzaako ukyawe kirala ensonga endala kati madde njagala kulaga wano bano bakatuntu ne munne sibe bokka kino kiringa kye bayita katandika butandisi. Bannaffe bangi abadde bayogeza ebirimi. Abananaagira. Era ogenda kubalaba nga bakuroosinze. Nakugamba buli muntu mwami Museveni gwawe ekifo. Aba alina okubaako omulimu gwakoze ebbanga eddene. Babetekame bonna bali mu FDC mu kusooka. Ine Mama Mabira. Mama Mabira. Waliyo Joyce Ssebuggwawo Nabbosa. Buli agenda gwe njagala nkubulye buli agenda njagala. Wabula FDC yali agimazeewo. Omusajja ne we yagambanga there will be no opposition. Kuba olaba Nabbosa, olaba abakatuntu, olaba ani kitegeeza yali ate. Kati yo DP kye yakola. Yaddira n'atwala omutwe gwayo. Nga bw'oddira train. Sorry. Tosesa nakaonaona. Nga bw'oddira train. DP yo. Ogitwala ke kitwe kyayo. Dipi ya gamba, gwe sigenda kusokola. Gwe sigenda kuleta wena, nga lukulula na wena. Na kuata presidenti, nesikuita de general. Yona agambe ino, yo sigenda kujisokola. Kati dipi ya kwa na mazata banga, nga ajisokola. Yali ajisokola matachi wala baani. Ne dipi ya nakola nako kodi ya kalala.
na making a sure anti bonna wasigadde abefula abo opposition abarali kiriziganyako no opposition ino nako norumu ne basi nagamba mmwe musigaleyo nga mutabangula embeere kuba abadipi aba basigala wadde badipi teri lunaku lwe nalimba labi nga bakiriziganyizako no opposition munnabwe kaberu kwago kabebe sige kabe Bobi Wine whatever wawo muwakanya naye nga bagamba baba basoka ne balaga nti balwana lwanawo ne bagamba no gamba nti mawo bamutute mu koti tasobola kugenda na kibiina kasoko rosiga nogenda naye twagenda kulanga bakoze ki bakakanye kubanga bebali batambuza abantu babi bayinga kitegedde so bebobola ba mukulu ono lumu olio webuyikwe baseba mala Mwibuwa ulino omuntu nga yogera hate speech about the nationality platform. Ne opposition yo nine in the hall. Otegedi. Tewa kiri ziganyanga kona yoyo. Boba aliku opposition heba gamba. Tuliku opposition yafe ili independent opposition. Katiba mapenduz. Ono katuntu. Ebintu heba kwa zao za kenga limo pali ya metinebidala. Bebi yongero kula ganti nupu is a real opposition party. Ngatu maliriza. Inuana je bajiruana mu. Bajiruana baruana party vya dala. Nga tumaliriza producer wa Fernando Manya ya Rwanda tone sawa ziweddeyo. Tumalirize ne ba political prisoners. Waliwo abateereddwa nga bamaze ebbanga ddene mu nkomyo. Ku nsonga abo ze bagamba tebazza musango naye ate bateereddwa nga bagamba bamala kukkiriza. Nga NUP, president yavuddeyo n'agamba babadde coerced. Kyo kiddako awo. Era ensonga eyo nzo gitunuulira otya because njagala ogitunuulire mu ngeri eri broad ti omuntu ali mu kkomera ku nsonga y'enzikiriza ey'ebyobufuzi all measures have been taken okulaba omuntu ono ng'abeera freed ne zigaana waliwo ababulaming nti waaki mwakkiriza abo webali waliwo agamba mwaliddemu olukwe mu struggle yagala ogitunuulire gikubiremu ttooki. First of all, njja kuyimiyano ku the final channel kabuna mawanga omukutu Focus 360 ngaffe abadde bagwera ku nsonga z'ebyobufuzi mu ggwanga n'endala ezitambula. Siyina muntu yenna nga yakedde ku makya ne bamuta nga njja munenya. Kuba political prisoner. Njogera, I'm speaking my mind, nanga abadde agoberera ebintu. Kubanga abaana abo bayise mu kusoomoozebwa kungi okusinga nga tetukumanyi kuba tetuliyo gye basula gye babeera. They've been tortured, beaten, nga babatiisatiisa si bo bokka wabula ne famire zaabwe gye bava. Zaneno osobola okukubuulirako akantu kano nti abaana abo babatadde ne mayumba gaabwe tebasulamu. Owulira ebigambo bino? Kakati embeera eriwo njagala tujikirize omuntu yenna nga ali ng'obwongo bukola bulungi nga munnayuganda alaba ebintu bwe bitambula asobola okukikkiriza. Tewali muntu gwe basobola kuteeka mu nkomi emyaka ena nga tawulirizibwangako musango nga bya mazima na bwenkanya ng'omusango yaguzza nga gwa ddala tasobola kumala myaka ena. Myaka ena. Nga tawulirizibwangako musango nga ne bamulese mu kkooti nga bagamba bamweyimirire ne baleeta abantu b'olowooza nti bali ku leve nnene kubanga ba MP be bamu ku bantu besobola okugamba nti ba muwendo mu ggwanga the honorables era tebasobola kubula otegedde bw'ogamba nti aneeyimiridde ye honorable ward abatasobola kubula mu paalamenti kubeera waabula n'ekisanja bajja omuntu ng'alina ssente ezimusasulwa buli mwezi ng'alina abantu bakiikirira ayina ennyumba w'abeera ayina omukyala ayina ebimuwetoloddeko bitosobola kuŋŋamba nti ono tali waase kubanga asobola okukola ki okweyimirira. Kakati ebintu byonna ebibaddewo mu prosesi y'abaana abaana from day one okuva babakwata byongedde okulaga biyisizzaamu olugaayo amasiga amalamuzi gavumenti n'ebitongole byonna ebikuumaddembe n'ebiweesa obwenkanya mu ggwanga nti eggwanga lino bwe tulikola tutya nga tukyali mu nfuga ya M7 tewali bwa bwenkanya mu ggwanga lino. Bino mbikugamba kubanga byebiriwo ensi yonna ebirabye. Tosobola kuŋŋamba nti ba individuals mubakaka emisango gye batazza akkiriza gwe bagamba tukusonyiye si tukuvunaanye olw'okola omusango waliwo nawe agambidde sirina musango oli musibe
wakiriza nga bagamba awo tukusonyi bonna abasajja bannamateeka abasajja bannabyabufuzi betuloza nti bansonga mu ggwanga lino bagambye bagambye abaana abo bwe babazza emisango nga mugimulaba kubanga emyaka entosobola kunga ntinobujulizi tobuyina bubuka kasa mubaleete bavunaanibwe basalibwe kwa buli musango gubaako n'ekibonerezo kyagwo okitegedde omuntu omusonyi waki nga taleteddwa mu kkooti njagala ombuulire tenze manye ebyamateeka no bino si byagundi kuba kye nandibadde ntegeera pulezidenti asobola okukusonyiwa nga kkooti emaze okukusalira n'agamba nti tukusalidde emyaka kikumi era n'owulira n'abeera eyo n'agamba naye bamusalidde emyaka kikumi kale mumusonyiye n'owulira omusajja omukulu ng'ali ku tv nga babbaramu n'agamba nti banne tukwegayiridde pulezidenti abaana bano basonyiwe pulezidenti wuliriza njagala tukitegeere pulezidenti constitution erambika bulungi ddi lwasonyiwa era kiriwo bulungi nti omuntu kasaba mala omusalira omusango kkooti ne bagamba tukusalidde emyaka mukaaga ebiri eki bagita presidency's mercy prerogative of mercy n'agamba nti omwana oyo okusinziira ku musango bwe guti ne bwe guti asanviza emyezi mukaaga mu kkomera yeeyisizza bulungi n'ebirala musonyiye era ekyo constitution yakimuwa bulungi ng'omukulembeze w'eggwanga fountain of honor naye tosobola kuŋŋamba omutebamu n'omusango gwe bamugamba kkooti tennaguwulira obujulizi temubuleese ne mugamba mumusonyiye ate nga n'omusango gwe mugamba mumusonyiye kubanga egundi ekirambika bulungi ani ayogera ku misango eri abantu ye kkooti kitegeeza kkooti mugiggyeko obuvunaanyizibwa bwayo mwene mufuuka abalamuzi ebintu bingi ebikolebwa naye kino njagala kukisindika zanero waliwo abantu besaagala kwogera ku mwene embeera naye waliwo abantu abeetabye mu kino ekikolo okwagala okulowooza nti abaana banaafuna obwenkanya obw'ekiyaaye obw'okubuzaabuza bu vidiyo wabuliddeko bungi odiyo ndowooza nga buli kwodingibwa naye bino njagala kubitegeeza bannaffe betuyita ba regime apologist ne ba propagandist bano bannaffe tebali baagala mu mbeera entuufu buli gwe bakozesa alina akadde akakajja okusasulira ebikolwa bye uganda tekoma leero lwaki weetabu mu kikolwa ekitali kya buntu ogezeeko okunafuya abantu amu kubanga ggwe oyagala kulaga bakama abo nti okola nnyo owulira wabuwulidde obodi saagala kwogera ku bantu bamu naye ebintu ebyo biswaza uganda tekoma leero buli muntu alina kyakoze essaawa zino ng'akikoze mutali bwenkanya olijjukirwa mu lunaku olumu nti lwaki weetaba mu kikolwa eky'abantu ababonyaabonya abantu nga gwe okyetabamu kuwola self benefits kyenyinza okwogera nga tumaliriza ku baana bonna abasonyiddwa teri ayinza bavunaana kutendewalibwa teriiyo tewali kuba teri asobola kuba mu kkomera myaka ena nga tomanyi naddi lwolivaayo omusango gwe togumanyi tomanyi lwaki oli mu kkomera kwegamba n'omuntu akoze omusango agamba akusibya emyaka mukaaga n'otegera nti kati nakatambulako enambuzaayo ebiri n'omanyi okukusiba nga tomanyi ddi lwolivaayo tomanyi ddi so naye abasonyiddwa ne bafuluma katonda yeebale naye era kiddayo nze ekibiina kya nuupu ate nakyo sijja kuliriza tekijja kujja kudisikasinga bantu kufuna bwenkanya bwabwe ekyo nakyo njagala kinootingibwe nuupu tajja kuyimirira kubanga nuupu bwebanga yeetabye mu kikolwa eky'okuteesa abantu okufuna furidomu yaabwe kitegeeza nuupu naye erina okusuubiza kyenaawaayo oba ebintu ebyo obitegedde bulungi nuupu buli bwe yeetaba mu kuteeseganya ne bannaffe abali mu buyinza ku lwa furidomu y'abantu abalala kitegeeza nuupu naye erina okubaako omuwendo gwebasuubiza kaakati bano baabasazeho bakolagana efamire zaabwe ku individual levels kuba nuupu erwanye kyerwanye mu mateeka nakati ebadde ekyagezaako mu mbeera yonna so ku family level it is okay naye nga ate towaayiriza njagala nakyo kinootinge kuba bannaffe bano bagezaako kuteeka baana bano mu kikolwa kyakuwaayiriza nti nze gwe mulaba wano mwami Kyagulanyi yatuteeka mu kikolwa kino ne kino
kyensinga okulaba mu bintu ebyo nti gwe avuddeyo n'oyogera ebikolwa ebyo it goes on record kugundiyo tebaliteeka mu kompyuta ne bakebera be bati oyinza okulowooza nti oyina bafuutu soja foreva n'ogenda osaba omulimu UN ne bakuteekamu we bati agamba ono yakkiriza nti yakola omusango bwe guti ate zanero n'ekirala sokolinde kano nkawugere banobamaliriza bino ebintu jasire kanjogere kano bano bannaffe si beesigwa tosobola kuba shuwa konkushuwa nti kyebakoze bajejege njagala kujjukiza ono omwana ogwe bayokya paasi omujjukira omusavuka gwe bayokya paasi yagamba nti gondi ye yamwokya babi babi nupu ye yamwokya ne bamusuubiza bwe waayita ebbanga ebamusuubiza nga tebituukira naddamu ne yeekubira enduulu ndi abasajja baŋŋamba njogere bino nene byabaŋŋamba okumpa tebaakola ki tebaabimpa so buli muntu yenna yeetaba mu kikolwa kyabana abantu njagala amanye tyosobola okulwanira kale okufuna obwenkanya tubwagala naye ebisuubizo basuubizaokufuna eddembe si bwenkanya kubaawo tewali bwenkanya okufuna eddembe lyo omuntu asibiddwa emyaka yenna ogenda mu bwenkanya eddembe lyo osobola oddifuna naye ebisuubizo byabwe tebatuukirizwa kubanga si beesigwa anyway tunaayongerayo ku nsonga ezo olunaku olwaleero producer waffe yabadde mulwadde naye tulinawo nash ajja n'akituulamu yongera substitute ne tubeera nga omulimu gusobola okugenda maaso bamuyita ani omubrazil oli gwe baleetanga eyasalanga ennyo ya denilson denilson yali asala bannaayo anyway focus 360 tubadde olunaku olwaleero we out